Muyafesi zaba na mateka abakenkufu, omuli Eliasi Luyimbazi na Lukola, nezimbe Zefania, webasinzi de okunyonyola, tisinga omuntu abekintu kyonna, nachiguza omulala yina, nasangibwa nacho, chechimu kubizibiti, ebikakasa okubeera n'omusango. Omuntu abba, singa omuntu abekintu, nachireta nachikuguza. Sina kuchikuwa buwe, wabula nachikuguza, no sangibwa nacho, ogwo musango. Okufuna ekibbe guba musango. Galambulula ebintu bingi nnyo, naddala ku musango gw'okubba, oba obubbi, n'okukozesa obubi office, oba obukenuzi. Oba buzaabuza okubuza n'okukozesa ebibi n'okukozesa obubi ebintu bya gavumenti oba ensimbi za gavumenti. N'olwekyo etteeka lyo ligamba nti singa oba oteekebwa mu ofiisi ya gavumenti n'otakola kye bakusuubira mu kukola n'okozesa bubi ofiisi eyo nga okyusa ebintu bya gavumenti n'obiteeka bitalina kugenda oba n'obiwa abatalina kubifuna ebintu bino bitagenda gye birina kugenda mu bantu abalina obikozesa oguba musango gwakozesa bubi office oba abuse of office. Bano ku nsonga Zamaabati bategeezezza nga baminisita bwe babeera bamanyi ku nteekateeka za gavumenti zonna era nga bennyamidde nnyo okuba nti minisita w'ensonga z'ekkalamojja Mary Goretti Kitutu Kimono yaweebwa amabati okuyamba abantu b'ekkalamojja wabula ye n'ageza ne banne. Yabaffe yenga oyo minisita tamanyi nteekateeka ya gavumenti kwebi ebibeera byateekebwa teekebwa okuweebwa abantu b'ekitundu ekimugamba ng'abekkalamojja kati olwo gwe olimu abo abalina okuweebwa oba olimu abo abalina okuwa ng'oli minisita n'ogamba nti nfunye amabaati nange nno nayagala dda okusereka ekiyumba ky'embuzi zange. Gwe minisita alimu abo abali innocent abagamba nti nze nange nali simanyi. Waliwo ebintu ebimu nga tosobola kyogera okusinziira ku ngeri gy'oyimiriddemu mu society. Ku misango egimu obutasukka myaka 12 oba emyaka 10. Naye kkooti yaddemba okumuwa emyaka 3 oba 4 oba 5. Naye nga ekibonerezo tekiri waggulu wa myaka 10 ku musango okukozesa obubi office n'okukyusa ebintu bya gavumenti kugwa obukenuzi obutasukka myaka 12. Kya mukisa mubi nti tetunafuna ripooti eyavudde mu kunoonyereza okunoonyereza okwakolebwa ba poliisi ofiisi ya IGG ne paramenti. Luyimbazi annyonnyodde nti singa oba okomezaawo ekintu kye bakuwa ng'amabaati agaweebwa baminisita abamu mu gavumenti eno oba olira n'okukwatibwa era n'ovunaanwa. Ono era awadde ekyokulabirako nga bwe waliwo baminisita abamu abaggibwako ebifo byabwe ng'emirimu egyabaweereddwa okukola si gye bakoze. Naye yo poliisi kasita ezifuna bwe papa ng'egamba aleese obujulizi obukakasa nti yabba na bwekityo abantu abo yandibalese ne babakuba jack ne babatwale kolokoni ngera bulijjo we bakuba jack ababbi b'enkoko. Kuyanjagala okutegeeza nti si be banaaba basoose waliwo abaafiirwako dda ebifo byabwe nga Alhaji Honorable nga kati mugenzi Kirunda Kive Dinda yate ekifo yakifiirwa olw'okubanga amafuta gakozesebwa okukola ebirala ng'ate gaalina kukola
mirimu mirala. Munnamateeka Zimbe ategeezezza nti omuntu okuweebwa akakalu ka kkooti abeera tannasingisibwa musango ogumuvunaanibwa era ng'omulamuzi alina obuyinza okugaana oba okukkiriza okusaba kwe okwekweyimirirwa ng'asinziira ku bukwakkulizo bw'aba awadde abamweyimirira. Kuli abantu abakweyimirira, abantu abakweyimirira ba sureties baino banga abantu bavunaanyizibwa ate bavunaanyizibwa mu kitundu ekyo obanga mu Uganda ate nga balina obusobozi okutegeeza n'okuwabula okukomawo mu kkooti osobole okuwozesebwa. Kyovula kkooti bwetunuulira abajulizi abantu boolesa okweyimirira bwetabasanga mu nsa tekukola ki? Tekkiriza kusaba kwa kweyimirirwako. So omuntu yena singa aba alina abantu abagenda omweyimirira abatera okuba abantu ababiri oba okudda waggulu eyo nsonga emu. Wano w'asinzidde n'asaba gavumenti okwanguyiriza ku bujulizi bwayo obulumika abavunaanibwa emisango egyekuusa ku Mabaati mu bwangu. Saba poliisi ete ripooti yeye manyike katusubire ripooti eno tebule nga ripooti endala ezibadde zitafuluma ngezi kuwata ku muliro n'okwokya amasomero n'ebintu ebyenjawulo. So tusaba poliisi efulumye ripooti ku nsonga ya Mabaati ag'ekalamojja ate era ne ripooti eyetuyambeko okumanya ekituufu ekyagenze maaso n'ekigenda okuddako. Kiriro Jacksoni yabaddeyo ku Delta TV Amasukkulumu.